Tuina omuddo olwaliro gwe ndese omukulu ennyo nga tugugatta ate n'omuddo omulala gwe twayogerako emabega eri nga sinajja ku PID. Omuddo guno gusangibwa nnyo mu biraalo, gusangibwa mu luggya era teguwanvuwa nnyo ate genda waggulu wabula gutambula gulandalanda bwe gutyo. Mukwano gwa guli gwe bayita olumbu gwe twayogerako luli naye guno baguyita Bermuda grass. Bermuda. Bermuda grass. Oba mu lulimi olwa science tujja kiyita Cynodon dactylon. Cynodon dactylon olwo gwe muddo gwe njagala okwogerako olwaleero. Mu Luganda tuguyita kalanda lugo. Kalanda lugo oyo gwe njagala okwogerako abantu bamutegeere ddala bulungi nti bambi muddo mulungi nnyo ate gulimu obujjanjabi obunene naye nga tugulinnyakaawo mu luggya. Abakyala gwe bajjanjabira ddala kirungi nnyo okulongoosa sisitimu eyo mu kujjanjaba obulwadde bwe twayogerako kubanga obulwadde buno obukwata nga bwe twayogera ku bitundu byonna byonna okutandikira ddala ku ovaries ebisawo by'amagi ne tujja ku nseke fallopian tubes ne tujja ku nabaana oba uterus okukkirya ddala eno ku mumwe gwa nabaana ku cervix n'okukka mwansi mu bukyala kakati awo onawona omuddo guno mulungi nnyo okusooka okwa byonna gulina mugagga nnyo mu birungo gulina calcium, gulina potassium, gulina sodium, gulina manganese ne gubeera n'ebintu ze twandiyise anti-inflammatories nga ne antioxidants nga ze tuyita flavonoids, alkaloids kwamba bintu bingi nnyo tosobola kubinnyonnyola mpozi wano obimaleyo n'olwekyo olw'obulungi bwagwo bwe butyo mulungi nnyo mu kujjanjaba endwadde naddala zino ziri mu mukutu obufuuyisa urinary tract infections nga bwetera oziyita nga kwe kuli n'endwadde eyo etera okutawanya abakyala gye bayita polycystic ovarian syndrome. Endwadde eyo era yekusa ku eri gye twayogerako naye ng'ekwata bisawo by'amagi ebisawo by'amagi bambi ne bitandika okuba nti no bizimbamu engeri y'obuzimba obutonotono buli mu ngeri ya bisabusabu biringa bisabusabu bwe bityo bibeera mu bisawo by'amagi kakati ne bigaana bambi amagi okutandika okujja mu ffoomu yaago nga bwe gandibadde gajja ne gajja nga tegakuze abatera gukozesa kigambo nti gajja nga tegakuze mukyala asobola okuba ng'agenda mu nsonga naye ng'ateera bambi tafuna lubuto tasobola kufunira ddala lubuto n'akatono nga bwe twayogerako nti endwadde eno erumu ereeta neki kirwadde ekyokuba nti nno omukyala afuna omwana oba olubuto ne lubeera planted mu nseke ectopic pregnancy kakati omuddo guno mulungi nnyo okukozesa okujjanjaba endwadde ezeekuusa awo wonna wonna awo we twogedde kakati nga mwogase n'endwadde eno eya syphilis kabotongo mulungi nnyo kalanda lugo mu kujjanjaba obulwadde obwo obwa syphilis naye enkozesa kyembalingira okugamba nti lwakuba twayogera ku mukyala ate tuleme okulowooza nti gwa mukyala wekka wabula abaami gubayambira ddala mu mukutu ogwo ogufuuyisa gujjanjabira ddala endwadde eziri awo wonna wonna naye okusinga ennyo twesigamye ku mukyala kubanga gugendera ddala wana n'okutuuka ku kigambo ekyo kya bisawo by'amagi n'olwekyo guyamba nnyo mu kutebenkeza ensonga z'abakyala ate gulina ekintu ekikulu ennyo mama kitwaga twogereko nti guli alkaline bwe twogera ku kigambo ekiri alkaline twogera ku kisaabulula acid kisaabulula kimusaabulula busaabu kimusaabulula kugamba aleme kubeera wa mutawaana gy'oli kati olw'okuba nti guli bwe gutyo guyambira ddala nnyo mu bujjanjabi obw'endwadde kimanyiddwa oba tutera nnyo okwogera nga tugamba nti mu environment eri acidic obuwuka bukula ne bumultiply nga mangu nnyo kakati ate bwoleeta environment eri alkala olwo oba oyambye nnyo obuwuka buno okuba nti tebukyegiriisa nakuba nti nakukula bwe butyo n'olwekyo ebiseera ebisinga buba bufa mpolampola nga tebusobola kubeera bwamutawaana nnyo gy'oli n'olwekyo kyekyo lwaki omuddo guno Bermuda grass oba kalanda lugo aba mulungi nnyo
omuddo guno gulina ebintu ebirala bye gukola, tegukolawo kawuka, wabula guyamba nnyo ku balwadde abasukaali bambi, abalwadde ba sukaali, kubanga gulina engeri gye gukendeeza ku sukaali n'okutebenkeza sukaali ayingira mu musaayi. N'olwekyo bwobanga ogukozesezza guba mulungi nnyo okukozesebwa. Otyo twandyagadde nnyo okwogera nga mpozi nga sinakweyongerayo nti enkozesa yandibadde nga ya mirundi ebiri emikulu. Omulundi omulundi okusookera ddala kwe kugufuna fresh nga bwe guli awo mu luggya lwo, gwozeeko kakati oguyenge. Mu Luganda kikozesa kigambo kuyenga, naye ati bw'obanga olina gundi gukolemu omubisi, bw'obanga olina bw'oba olina blenda weebale nnyo, gukubemu okole juice mulungi nnyo, osobola okuba ng'okozesa juice oyo ate mulungi nnyo okunywa nga kyekintu ekisooka ku makya. Naddala balwadde bano abakyala akagirasi kabe okanywedde akagundi akakalandalugu kayamba nnyo okutereeza endwadde n'obujjanjabi buno bwe tulina. Ekitali ekyo ojja gukaza okolemu ensaano, ensaano eno tugikozese kijiko kimu ekinene ekyekyagundi ku mazzi agookya, so okuteeka ku makya n'olweggulo, ku makya n'olweggulo. Wali osobola okozesa mazzi gaffe ga bulijjo aganyogo gaago okunywa, naye ati wano okozesa gookya bwabanga ekaze, osobole okuactivatinga osobole okuyamba mu ndwadde zino zonna zirigenda okwogerako wansi wano. Waliwo okwesibako olubuto, okwesibako olubuto kyetuyita constipation. Okozesa girasi nga emu oba bbiri bwotyo ku makya ne lweggulo, ojja kulaba ng'olubuto lutandise okwesumulula mpolampola mu kifo ky'oludukuba obukubi lugende luleeta omutawaana. Balina engeri gye bazikuba eddagala, balina eddagala lye bakozesa nezirukuba togenda mu kuddukana, wabula bula olusumulula busumuliza olubuto ne lugenda mpolampola ne lugonda n'oba nga ofulumya bulungi, naye nga toliimu bya kulukuba. Kwegatye nga bwe tugamba kulukuba tutegeeza kuddukanya nga towuludde buli kimu. N'olwekyo kalandalugo ajja kuba mulungi nnyo mu kigambo ky'okwesibako olubuto. Kalandalugo munnange mulungi nnyo mu bitundu ebyakamwa, amabwa agali mu kamwa, amabwa agatera okubeera ku lulimi bwe gaba gaganye. Olulimi lumanyi okwejjanjaba lwokka, ekyo kyo kimanyi, naye bwe banga luganiddeko amabwa agali mu bibuno gamu, aba mu bibuno bibamu n'omusaayi, okojja kukozesa juice oyo gwe tugambyeko, oba ekijiko kiri ekyakunakakitwatadde ekyoli akaze ku mazzi agookya, okole okubatika, bakuyita kubatika omumunya bwotyo, oba nga okikola ekyo ku makya olweggulo, ku makya olweggulo, kikutwala ennaku nga ssatu zokka nnya, nga ebigambo ebyo ebibuno ebitawaanya abantu batera okufuna ebizibu ebiva mu musaayi bitawaanya. Ekirasowathrot kyekyo agogolinga kati awo agenda ti bakuyita kunyumunguza, anyumunguza nga bwogazzeeri era awo n'ozannyawo. Olwokuba twagambye nti nno kalandalugo ali very alkaline, mulungi nnyo mu kusabulula asidi w'omu lubuto. Omanyi olubuto luno digestive juices, emibisi gino egigoya emmere egitera okubeera nga mikambwe nga giregize nga girina asidi. Olumu asidi oyo agenda n'asukkirya abantu abamu ne bafuna endwadde nga acid reflux, kwegamba asidi oyo najja bwati nafuna ayagala okufumira eno maaso. N'atandika okuleeta amabwa, weebale nnyo nnyabo. Kale nno lulungi nnyo okujjanjaba, rather kalundalugo mulungi nnyo mu kujjanjaba ebitundu eby'omu lubuto, ne bwoba ng'owulira otandise lukusalirira olubuto, luleese nankani, lukutawaanya, olina oyo asidi gwe twogedde katira okubanga abimbabimba najja, weenywere kalandalugo. Waliwo abatera okubelikinga, abatera okuba okubijjagala okukola kutya, kalandalugo nnoono munnange mulungi nnyo mukakkanya olubuto n'okugoba bigasigasi ebyo byetera okubeera nabyo mu lubuto. Omuntu n'awulira nga lwepise luzimbye, alyako katono nnyo, takyayagala kulya,
kati kozesa kajuisi ako aka kalanda rugo kajja kubanga kakuyambira ddala bulungi nnyo ofune obulungi amulungi olwa biri byetwayogedde nutrition facts zaina mpitirivu oba nutrients zaina nyingi nnyo nti mulungi nnyo mu kuyirinyisa abasirikale b'omubiri nobeera nga olwanyisa endwadde ezitali zimu nyingi nnyo zoba olwanyisa n'olwekyo mulungi mu kubustinga kye tuyita immunity kakati kalanda lugo mulungi nnyo ku lususu ku lususu luno obwo bwabwa bwobwo rush rushes biki ebyo mono kyojjokola in fact ne bwegaba amabwa nga gabadde wano skin ojja kukozesa kalanda lugo nga bwe tugagambye okuyenga oba kali tube mu blender omubisi ogutufunamu naye nga gwakimemete nga gweganga si nga tegutadde mu mazzi mangi nnyo tugatemwa ekinzaali ekinzaali kituyise ani turmeric very good kakati ekyo genda osiige ku lususu lwonna we awali awakyamukyamu wonna brush bugundi obwo osimanye ebiyobyo ebisente ebiguuna mu mutwe kalanda lugo wa kitalo nnyo mu kigambo ky'olususu naye gatamuko ku kinzaali ojja kuba nga okoze bulungi nnyo mulungi nnyo ku kigambo ky'obusimu nerves kujanjaba nerves bwona ogattamu ate ka fenugreek ojja kuba nga mu juice wo ogaseemu fenugreek ng'okolye ddala bulungi nnyo mu kujanjaba obulwadde obukwatagana n'obusimu waliwo obulwadde obutera okusumbuwa abantu bwe buno obubeera mu kuluma nga buva mu kiwato ne bukkira mu kugulu okumu ne bukkira mu kugulu okumu special okwa right kati n'olyose n'okyogera abakyala ab'embuto basobola okufuna bagita sciatic nerve omwana asobola okwebakira sciatic nerve eyo oba amagumba eno waggulu mu mugongo gasobola okuluma sciatic nerve kati obulumi ne bukkirira mu kugulu ku mukyala kivudde ku lubuto ate nno munnaye ku bakyala kiwogali kiri nnomo kiri kirungi ti omwana bw'omala okuzaala ebyo ngaobyerabira kuba yali anyiga naabu eno naye ku bantu ate abalala naabu bagirumira eno mu mugongo kati bagirumira mu mugongo eryoka etandika amagumba nga gagize obaka gasesetuse oba gaki n'omusajja kati webagiruma era nekkirira ngaekolaki ngaekoluma bwekyo kakati mu bimu byetusobola okukozesa nga tulina application gyetukozesa kungulu eya fenugreek osobola okuteekamu okumamirirako n'olumbugu olwo pawuda w'olumbugu ate osobola n'okunywa sikusa osobola oteeka okuba nga bwokola ekyo ate nga bwonywa olumbugu ne fenugreek getwagambye osobole okujjanjabira ddala sciatic nerve eyo bulungi nnyo olekeraawo okulumwa etera nnyo okuluma abantu ngebo naye nga bwe kigambye ekyabakyala bali omwana oluvaamu ngaoyo teddayo nakugiwulira sitoto yajebakidde osobola n'obutafuna nanyizijanjaba nnungi nnyo yamangu nnyo naye bwomala okuzaala ngaekyo kigenda naye bano abalala tukole bwe tutyo then tugenda ku kigambo ky'okusala omugejjo abantu abali obese omanyi obese tese bwakolaki bwalangirirwa ng'obulwadde abantu bagenda nebagejja batandika batyo nga balowooza nti sente naye nebagenda nga bagira nga balya nga balya nebalya nnyo ate gyokoma okulya omubiri odde obukyebubeeredde obubi ate gyokoma okuba nti oteekwa okulya owuli ekigambo ekyo gwogwenyini gwe gutandika okukutuma era weesigirawo akabanga katundu nga gyeyongerayo lya ntandika okulaba kale nno kyandiwadde kirungi nnyo okole juice owa kalanda lugo ogattamu ka black paper waliwo ka black paper
buli awo buntu obuko we bali nyobo babuse mugilase muteka mpinche zinga biri pinchi butogera ku pinchi yangale nsajja nokwata ku nolugalo oluddako noshulam mu powder oyo nibo bango ina buli obusigo bwenyini nyini osobola okufuna okurashinga mu busigo nga mukaga wa black pepper noteka mu mubisigo gwa kalanda lugo kikole ncha nolwegulo gwa aina omugejjo oguganya ogenda ojja kulabanga ofuna enjawulo yokusala weight ogendenga ogira mulungi nnyo gwinamu iron ekirungo ekyo kya iron nagwira ne kirungo ekirala ekya vitamin C ekigambo kino kituyite kya kalanda lugo kakati kirungi nnyo ate mukuyamba okuzawo omuntu abulidde omusaayi anemia abali anemic awo nti olatera okufuna obuzibu nti omusaayi gukendedde musaayi gukendedde mulungi nnyo ate nga jjukira nti guyina chlorophyll kiragala waagwo yomu omuyi chlorophyll bagenda bamugradinga niye yomu ku chlorophyll awo mulungi nnyo bamugradinga waliwo nti asinga obulungi webale nnyo nga bwe tunagamba bwogenda ku mwenyango omwenyango ogumanyi stinging nettle ogusiiwa mulungi nnyo chlorophyll waagwo mulungi nnyo ali mu class esooka kakati ate n'okalanda lugo naye mwayingira yayingiramu ebyo kakali n'olwekyo mulungi nnyo mukwongeza omusaayi nga gugenze gukubulako mulungi nnyo ku purifying blood purifying kugamba okudetoxifying okujyamu obukyafukyafu obwo mu musaayi kalanda lugo mukozese ajja kuba nga akuyamba kalanda lugo mugazi naye aina ekigambo kino waliwo yatubuuza juzi yatubuuza ku kigambo ekya mwana we nti yerumikalumika okijjukira nose bleeding kati nose bleed zezo osobola okukozesa ekigambo kituyita kalanda lugo kamula omubisi nga omuntu teka mazzi kunya mubemu omubisi gwagwo gwennyini nnyini bwe tugira kalanda lugo by the way no you know mukulayo no nebirandira no nekitiko enankani ebikolwa ku bitambulira olwo olunankani olulinga oluwuziwuzi byonna kyonna kyonna n'okikozesa bikunye oba bisekule kale mu kinugwe tolina nankani yonna okamula omubisi ogwo gwokka gwokka otonye mu nnyindo y'omwana yerumika tojja kikolya ennaku zisukka bbiri ssatu nga ekyo kyo akirabirira ddala n'olwekyo mulungi ku nosebleeds osobola okugattamu kale kasere nga bwe twagamba the other day nti nessere mulungi osobola okugatta gwe tuyita black jack n'omugatta waliwo abantu batera okufuna obuzibu nti amazzi alina amazzi mu lubuto waliwo kiruddako nti amazzi mangi mu lubuto abamu ne bagogera nti mu mutima simanyi mu mawugwe ebintu bwe bityo fluid retention etera nnyo okuyambibwa olumbugu luno rather kalanda lugo akati noffe mu products zetuyina ngo ziwatalema ojja kufuna product gye bayita coach and bamuda ejja kubanga ekuyamba okwansalinga ebintu bino byonna ebisinga byetuyiseemu coach and bamuda ebyo product eryawo ojja gikozesa bulungi nnyo osobole okufuna bino byonna byetuwuliddeko by the way nti coach and bamuda mulungi nnyo ku bakyala abayonsa nga babuliddwa amabeere yes waliwo abakyala abazaala amabeere negakola gatya negabulya ddala n'olwekyo ekyo kituufu nnyo okuba nti nno tugira tukozesa kalanda lugo onywa omubisi ogwo ogattamu ne fenugreek tewerabira era n'olyoka osobola okuba amabeere gakomawo mu ssaawa nga 72 only negaba mangi nnyo